zesalina sipo kubanga tempozi mkutwala mukasera kano mawulire atoso okubanga otambula no kumanya mukulikeyo jimukwereja mu musibi mutambulitya mujye baliko jimutusa kengalo kakati Bob Wine Robert Senta Mukyagulanyi yeganye bya plani B. Plani B chechintu abantu kibadde balindiridde nnyo nga bagamba oluvannyuma lw'akalulu nga tebakkiriza bivudde mu kalonda mukulonda bazaako ki. Jukira nti abantu bangi nnyo bawulirizanganya ebigambo bya Robert Senta Mukyagulanyi nga tugenda mu kulonda. Ono yagamba ati singa omulamuzi Simon Byabaka Magwira Electoral Commission talangirira bituufu byava mu kulonda bo bagenda kukola ekiddako. Kakati abantu bo bafuna nti ekiddako ye plan B. Plan B kye kigambo Dr. Kizza Besigye kye yaddanga alabula n'agamba nti kakati bannayo kulonda kuganye era ye akaluka B 21 teyakeetabaamu ng'agamba okulonda tekukyalina makulu era ne weolondebwa basigala balangira oyo atayiseemu oba atalondeddwa ye n'agamba nti kagende ku plan B na kati gye tutandamanya kiki girimu egenda kukolebwa etya ebyetya n'okutuusa olwaito tugimanyi. Kakati abantu bangi nnyo balowooza nti ne Bob Wine oluvannyuma lw'okuba nti teyakkiriza byava mu kulonda agenda kuba akola plan B oba agenda ku plan B. Wabula yavuddeyo n'agamba nti soogerangako ku kigambo plan B eyali akimpuliddemu mu kamwa kange awaniko omukono nga tewali. Bob Wine yabagamba agenda kola kiddako so si plan B. Kakati yadda ayogera ne bakansala abalonda ku bifo eby'enjawulo LC5 sikuza n'ebirala ku kadi ya NUP. Jukira nti nesinkana bamemba ba parliament abalonda ku kadi ya NUP. Wabula ku mundu gwe yadda asinkanye bakansalas abalondebwa ku kadi ya NUP. Yagambye ye alina ekigambo kimu plan A era yagambye plan A yegenda okubanga ate egusa olugendo obeddimu lyabakana nalyo ery'okukyusa eggwanga era yagamba plan A nakati gyakyaliko era balindiridde kyekigenda okubanga kiddako. Jukira bano luli batugamba nti bagenda kwongera okwebuuza ku bantu balabe kyekigenda okubanga kiddako mu nteekateeka yabwe okubanga bakyusa eggwanga. Watu Bob Wine yalalisa abantu yagambye sina plan B. Plan A jenyina ya kukyusa gwanga. Paka ng'egwanga likyuse kyuse nga President Museveni munaye ensonga zinazivuddemu ate pozi olwo plan ja kuba ebuse. Wabula singa nawe atazivuddemu plan simanyi oba enaaba eyise butaka oba enaaba eganye olwo plan B nejja. Watu Bob Wine yeganye plan B n'agamba ina plan A yokka gy'alubirira okubanga atatuukiriza asobola okubanga akyuse eggwanga. So bwatyo abantu abadde balindidde plan B nzobole abadde besembesa nnyo ku kigambo Dr. Kizza Besigye yakozesanga ekya plan B bwe nkibagambye nedda nze ate ekyo si kyendiko plan A kyagenda maaso era gye tulindirira ekyekigenda okubanga kigivaamu. Bye byabadde emagere watu nga sisinkanye abakulu bano era yabakubiriza nnyo okubanga bakolera abantu n'okubanga tempozi obwesige bwe baabateekamu tebabayiwa. Kino ekigambo yakikozesa ng'agamba n'ababaka ba Paalamenti abalondebwa ku kadi ya NUP n'agamba nete mu nswaza mukole eky'abantu kye babatumye okubanga mukola. N'abakuutira n'obutakkiriza busente bwa President Museveni n'agamba n'obwa minisita temukkiriza. Bob Wine bw'atyo by'ebigambo byakuutidde abantu abalondeddwa ku kadi ye eya National Unity Platform. Kakati yadde balindidde plan B, teriyo plan A yekyaliwo. Oboolyawo plan B weriba etuuse alibagamba naye yabagambye ndi wa plan A gye mba munsuubiramu paka etunaguse ekintu kyo. Bwe kubanga mugoberera nze salina sifo.